mu bantu baffe ab'e Uganda era nkakasa nti tujja kwongera okugifunayo omusomo omulala omulambulukufu mu bugazi okwongera okuttaanya wabula kyennyinza okusooka okujyogerako nga sinanyonyola bigambo byabamanyi kuyo mu busiraamu mu ndaba yaffe eno nyinza okusooka okwogera ku DNA ebintu bibiri oba ku mbeera eno ekisooka buli nsi gyeneegenda okukoma ng'etambula n'ebinajja nga bigwawo mu nsi muno bijja kwongera okunywezangawo eddiini ey'obusiraamu nti yeddiini yokka eyajja okutereeza ensi n'okumalawo ebizibu ebibeera mu nsi emabega eyo mu nsi za bulaaya waaliwo ensi ng'eyina obuzibu mu byenfuna naye yawunzika mu palamenti yaayo mwennyini nga bagamba tetusobola kutereeza byanfuna byaffe okugyako nga tuzze ku Islamic banking ne bamanya nti balina kuddukira wali mazima newaffe kati olwaliro kyekiriwo era omukulu nawedde ng'agamba tugenda kudda eyo naye yakkiriza nga tugenda kudda eyo kati nno ekyo kikulaga buli kinaabaawo olwaliro tubadde mbisiyaga naye ng'olaba obuddukiro buli omu asonga ku ki nga buli eno mu busiraamu n'olwekyo buli ekinaabangawo mu nsi muno ng'abantu kibatakuza emitwe kijja kwongera kunywezaawo obutuufu wa ddiini ya busiraamu nakulaga nti olw'okuba amateeka gayo gaava eri omulezi ayagala ensi etambule bulungi ge gateeka okuteekebwa mu nkola kyekisooka ekyokubiri nga kyo natunuulira okukebera abaana bano abantu kwe bakebera abaana baabwe mu kubabuusabuusa twalibadde tusooka ne tunuulira ensonga enkulu ennyo kiki ekivaako abantu okulowooza nti balina okugenda mu DNA kiki koozi yaakyo kiki gwolaba ki ndibuki butambuze si bwe kiri kati obusiraamu bwajja ku alaje ekyo nga tetunatuuka eno kujjanjaba nga tonnakwata yino ku gundi kati obusiraamu bwe bwasinga kutunuulira kujjanjaba ekyo nebuteekawo masiki kwekyo nebuteekawo amakubo gonna agayinza okuziyiza ekyo ate bo bakubiriza abantu okukola ebyo tewali abaana mubalekere huriya abaana mu masomero babeere ne huriya abakyala babeere ne huriya batambule nga bwe baagala bagende bakole bye baagala basuubule nga bwe baagala ne kondomu nga sheikh bwagambye ebivaamu kati obusiraamu bo butunuulira obulwadde buvaawa okusooka kati obusiraamu nga tetunaba infasi kugiteeka nnyo kukebera baana okufaayo okw'amaanyi twali kutadde essira twali tutadde nnyo ku kulwanyisa obutambuzi kubanga allah era mu kubulwanyisa ennwanyisa eyawukana n'amazambi amalala bo yatugaana kusemberera wala taqrabu zina temusembereranga nga bwo bukyali wala tosemberera okwawukanako n'amateeka amalala wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil allah agana saraha kaati
temuli mali yaba namwe mubujaza amanya amazambi amala Allah gana kati وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا نعم تكامل على ما جمع القرآن نيرينو يا جامب أن جاء النهي عن الاقتراب بهذا الذنب يا جانا كسين بريلا بما أنا تتشكل أشد شبينيو شنيني زامب الدني ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن yagana jisembelera kujiria kinene kati nolwekyo dieni enga tanaba ku kulinya nkanda gonyo umitwe ja abantu mu bifuba byabwe basoke batinulye chi e cause chi einzo kuleta abantu kubusa busa abana babo nti bwenzi nti tulina kusoka kusomesa abantu kwewala ezambi eri obwenzi ezambi eri obutambuze then dieni etugenda kumweta agachitono that nam then dieni e yenga ye ndoza bamba jita mufiki wafi albaswamatulwarathiyya walwarathiyya nama nyama la jegali dieni ono mubusiramu alamulwatia siwa alishkal dieni okebeza indaga butonde indaga butonde Kati ennamula y'obusiraamu kwekyo era yesinga obulungi okusinga ennamula zonna afa hukma aljahiliyati yabghun ennamula eteri ya buyivu eteri ya bukenkufu eteri ya bwesimbu abantu kibagala ومن أحسن من الله حكما هذا أبو يقام هو قرآن ينجو قرآن ينجو إذن أفحكم الجاهلية يبغون يسينغزو النا كاتي نمرا يبسلام كديني على وجهين إبرا يانجي رزا ميرون دي إبري إبرا يانجي إبري كديني Yomurundi gumu, ayomurundi gumu teriyo. Dieni namra ya zayo za mirundi ya vili. Yomurundi gumu teriyo. Yumkinu ayyakuna mashru'an wa yumkinu ayyakuna mamnu'a shara'a. Toko bila ayat afakuma li jahiliyati yabugun. Wa man ahsana minallahi hukuma li qawmin. Oshigede Sheikh Nadawi nabatulaba esobola kuba dieni esobola kuba muislamu ekirizibwa mateka go muislamu gagajikiriza ate esobola okubera nga mateka go muislamu gajigana togeza no jikola namula za mirundi echi ku dieni waliwo ekirizibwa nga mateka go muislamu gonaga bonaba mayi bonaba kirizibwa ekolebwe Walewa mayu obusilamu bonale bakanya nti awotegwana kukolebwa era wali one bitabo bawandise nnaku zino ba ulama nge kitabo albasmatul warathiyya li doktor Umar as-Sabib kiri ku DNA chonna kiri ku DNA be majallatul fiqhiyya al-islami ago bamanyi batula mu'tamara ne bamalawo budde ne bakunga ne baleta abamanyi ne baba bitundu ebenja ulo ne batula mu 2012 batula Judda ne mu 2012 ne myaka ejaddako bajja batulanga bafulumya fatawa ezikwata ku dieni ne abadinzi itamu wakadhalika rwita bitabata alqara'inu fil fiqh alislami na chocho ogera ku songa ya dieni waliwo ne daru l'ifta ye al-misriya rusa abantu bakati tufuna kala misri ne daru l'ifta al-misriya la al-misriya mu misri bonna bayogera ku nsonga ya DNA naye ng'ebigambo bisigala era biri bibiri waliwo lwekkirizibwa DNA
waliwo lwetikkirizibwa. Kati omuntu ng'ekizibu kye kisigala kumanya wa wekkirizibwa. Baagala gikola. Ekisookera ddala, nze ndaba amasala gano g'okukobera abaana endagabutonde galiko usulu mu Qur'ani ne hadithi za Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Era abamanyi bonna abagamba nti kino ekigambo bonna kitegeeza, abamanyi bonna abagamba nti dyeni ekkirizibwa netekkirizibwa, bagamba wonna we tugenda okulamula nti ekkirizibwa eteekwa okuba nga la yukhalifu al usulu ash-shari'iyya athabita. La yukhalifu al usul ash-shari'iyya athabita, nga teyawukana, yani la tanaqub bainahu wa baina al usul ash-shari'iyya, nga teyina wekontanira na bikolo ebyesharia biyanywezaawo edda nebigwa. Amakulu esharia ebikolo biyanywezaawo edda nebigwa, tetwagala toyogera ku DNA. Ekitegedde? Ebikolo esharia biyanywezaawo edda nebigwa, DNA toyina wogireetera. Sawaa nkabizibwe nga liza tisiziraga ekyawukala n'ezo usulu. Usulu tezinyenyezebwa. Era wali akalembereza eri abadduse nga baali bamanyi. Ekikolo ekisooka, kusomera ekikolo ekisooka, era bwe tunaawuzikira kino ekikolo, abantu bagenda kuba abasinga bamaze okutandika okuwera akirikiriya. Aswa esooka eri mu Sahih Bukhari ne mu bitabo bya hadisi mweri, ensonga lwaki njogedde Bukhari ali waggulu, ebirala bidde wansi inda al muhaddithina. Aswa eno ya hadisi ya mama Aisha radiyallahu anha anyumya agana agamba nti kana Utbatu bin Abi Waqas, Utba mutabani wa Abi Waqas yalinga ahida ila akhihi Sa'd bin Abi Waqas, nga yagenda okufa mu bufunze nga alisala amidde muganda we gwe bali bayita Sa'd bin Abi Waqas, oyo ahad min basharina bil janna, omukubasanyisibwa nejjina nga kyali mulamu. Ono Utba yali muganda wa Sa'd bin Abi Waqas, naleka nga amugambye, amugamba ki? Amugamba anna ibna walidatin zamuati minni fa aqbiduhu, namugamba ngenda kufa naye kino ekyamakande ke nga nkikugambye. Zamua aina walida omuzaana, naye omwana oyo omuzaana oyo gwazaala minni, naye ono zamwa ye yali nanyini muzaana. Era abamanyi baali bagamba nga Ibn Hajar nti yayina omuzaana naye nga alamma biha, mu ngeri y'okuyisa kungulu ng'abeera naye mu nsonga zaaki ez'obufumbo. Muzaana yali waani? Wa zamwa. Naye nga zamwa abeera naye mu nsonga zaaki ez'obufumbo. Kati ate ono ono gwe bayita Utba naye najja n'abeerako n'omuzaana oyo. Omuzaana si wuwe nga bwogeraageranya omukyala wa Sheikh Salmani Alfaris, oitegedde? Kati nono zama yali nanyini muzaana, kati oli n'abeerako naye mu bubba n'ayitirayo. Kaakati omuzaana oyo n'afuna olubuto, waafuna olubuto ono agenda okufa alambira muganda we Sa'd bin Abi Waqas. Aisha agamba qalat falamma kana ama alfathi, omwaka nabbi gwe yayingirirawo Makka bwe gwatuuka, akhadhahu Sa'd bin Abi Waqas. Sa'd bin Abi Waqas olwatuuka Makka n'alaba omwana gwe baamulamira ng'akyali mwana muto, fa akhadhahu n'amukola ki? Omusaayi gwe, era yamutunulako bagamba yali abafaananira ddala. Era iwa endala Sa'd yayongera Sa'd bin Abi Waqas nti omwana wattu yennyini, omwana wattu yennyini ng'afaananira ddala oli Utba. Omugenzi n'amukwata
وقال ابن اخي نغانو مكي مانا وفي ومغاندا وانغي كان قد احدى الي فيه الى يلي يمنكوتيرا نanga musaigo afete guzawanga okola ki ogujjanga yo fakama abdullah ibn zam fakama abdu ibn zam'a abdu ibn zam'a byaraba saja tutto mwana katono abdu ibn zam'a ibn zam'a mutabani woli ubanga yali nanyi muzana ye zam'a kata inawo mwana omukulu aha nayimuka faqala akhi wabnu walidati abi na mugambo yo mwana muganda wange ddala era mutabani wa muzana wani watata obaji tegeleka oyo mwana muganda wange era tata muzala muki mubufuzi mu muzana we nayo ngalako nakati wulida ala firashihi yazali mwana waka kuchiriri cha dadi uyo muganda wange agamba nti fatasawaka ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fatasawaka kubanga buli omukutwala munnega amuvuga ne basika amuvuga buli ne bavuga nganawo saadi ayina omwana ne abdu agamba nti uyo muganda wange saadi agamba mwana wa muganda wange ne bagende wa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala saadu saadi agamba ya rasulallah namga wango mbaka wa allah ibnu walidati abi لا انه سعدي يا سوكا يا رسول الله ابن اخي انه مانا واني ومغادا وانغي كان قد احد الي فيه الى ذلك كوزيكي امنامي دنت مانا وانغو مجا غايو فقال عبد ولي عبد ناغانتي بن زمع اخي وابن وليدتي اخي ابي انه مانا مغادا وانغ الى مزانا واتاتا ياكولاكي ولد على فراشه لا زال بكتشيلي شاتاتا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل وليان نبي اجينا كويس فتوى ياسرو يا ديني ايه سوكا بازل بيري نيرو انو ياسرو سوكا كات يثابت تغامي ديني ايه ونو يغلو مكولي كاكاسا تاكو نغانا نا اصول الثابتة ebikole sharia yobi ya nyweza weta kweze imbirwa katera wano subhanallah bosoma katinga musuna nasai ye ya chile tila dana gamba nti nabi ya tunulane kumwana agende kumutu nulila nga mbutufu afana nila dala banu basaadi abamukanya nila ntichi nti wabwe na mutu nulila wani nga mbutufu afana nila dala bali kakati nabi sallallahu alayhi wa sallama ye chiava gamba الولد للفراش وللعاهر الحجر نبينا غامبا صلى الله عليه وسلم نايسفات ويج اومانا ابيرا و ابغاندو باشينا اوموغو غوبا واناني واناتما سي وانالوندا اشكد سيبا غامبا شي سلمان اوموغو غوبا واناتما سي وانالوندا omuggo guba gwa nannyini so si akoze eki agulonza agukayanira nabiranga nti omwana abeera wa nannyini buliri amakulu omwana yenna azaalibwa mu bafumba ababiri mu mbeera yonna gy'aba azaaliddwamu abeera wa nannyini buliri abeera wa nannyini nannyinimu eyawasa omukyalo oyo walilaahiri ate ono ajja n'agamba mu wange nze nayendayo nayitayo muno nyango mwana watu nalamira basenga mwana wa femulondola ngo musayi kwa fe wa mtu mweza fe nabiga alhajar awe wajinja abamanya abamu bavunula mu hadith ne bagamba nti akubi wajinja ne bashuraha basinga ne bagala wena ati sikubiwa kibango omuntu baga nti omutikka jinja amakuru avira mwao kubanga asobola kubanga yayenda nga si mufumbo tasobola ganti ajja kuwa walil aahir alhajar bimaana tumutikka jinja avira mwao taina chawebwa kati uliya kine kigambo Sheikh Nadawi soko uliya kine kigambo lamma raa nabi sallallahu alaihi wasallama qala li sauda nagama muchala wono kubeta sauda
ekale kino mbadde nkyagala nnyo okiwuli kubamu ekine Bukhari nakyo. Nabbi bwe yalaba omwana ono, Sawudi ono yalina oluganda kwoli Abdu. Sawudi naye yali azaalibwa Zam'a, mukyala wa nabbi. Mukyala wa nabbi yali mbali bananyini muzaana era oli yakitaawe, nga noono Abdu mwanyina woono mukyala wa nabbi. Kati nabbi sallallahu alayhi wa sallama qala nabbi sallallahu alayhi wa sallama li Sawuda, nabbi naga mukyala we Sawuda binti Zam'a, owulira mwala wa Zam'a, zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam, lama ra'a min shabuhatin bi'utubatin, nabi ya maru kulaba min shabuhatin bi'utubatin, mwana afana na nyo afana na baliba Saadi buna abi wakasa baliba mukayanira. Kati nabi sallallahu alayhi wa sallam lama ra'a min shabuhatin bi'utubatin, nabbi yagamba Sawuda mchalawe biyamalo kulanga dana umwana afana utuba, na mugamba nti ihtajibi minhu, umwana ye mubawadde, umwana mubawadde wamwe, umwana ye mubawadde wamwe. Thumma qala nabi sallallahu alayhi wa sallam li Sawuda binti Zam'a zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam ihtajibi minhu, bwabeeranga omwana oyo weebikkiriranga mbufunze n'atakulaba, lima ra'a min shabuhati bi'utba, olwekyo kiyamulaba nti kiyamulabako nti afaana n'abali abeebweru, aga nti fama ra'aha hatta laqiya Allah, era omwana oyo teyasobola kutunulako ku Sawuda wadde bamulamudde nti aba mwannyina. Nabbi yali amulamudde nti oyo mwannyo kukale, kubanga bwamugamba nti muganda wa Abdu non abeera mwannyina wa ani wa Sawuda, naye nabbi yamuga bwabeeranga weebikkiriranga n'atakulabako ng'omuntu yenna owebbali. Era nabbi sallallahu alayhi wa sallam mukyala we yamala omugamba ekyo, bagamba oyo omuvubuka teyatunulako ku Sawuda mukyala wa nabbi olubeerera, nga kitegeeza ki? Kinabbi yakakasa nti mu butuufu omwana weeri, n'olwekyo amuyise nga bwayisa abantu bonna abatamuzira kufumbirwa. Naye nga wamu n'ekyo okulamula okunywevu kwasigala kumunywezeza mu makaago we baamuzaala ewa nannyini buliri. Kati eyo ye aslul awwalu min usuli ashari'a fi hadha aljanib au fi hadha alhukm, hukum esooka gye tuyizeewaawo nti mu maka gonna agalimu abafumbo ababiri abafumbiriganwa mu mateeka ag'obusiraamu, omwana yenna azaalibwa mu makaago abeera wa mu makaago, tetuleetawo DNA. Ekyo kyekikolo ekisooka. Abaana bonna boyina ewonada bonna mu bakyala bo be wabasaba halali, abaana bonna obusiraamu bugamba babo. Ne bwewabeerawo shubuha ng'eno eriwo, wano waliwo ekintu ne bwafaanana birungi si birungi, omwana afaananye ki? Omwana ye bamuzadde ekyo kirungi, naye ate afaananye atya? Afaananye neiba, afaananye aleeta amatooko wa booda n'ennyama, okufaanana weekuli, naye omwana omukyala ye mufumbo wa nadawi عملا بقوله ادرأوا الحدود بالشبهات. اي قاعده اي نيف ادرأوا الحدود بالشبهات. اكيني يونيشي نزو كفيراكو ومونتو وكموتو ساكي ونرزو مشجيو نيشي نزو نيشي سبوكو كشجيو. كاتي الشريينو بكيرانيو يوبسلام. Kati mu bufunze nga tufuna bagaziya nnyo, abaana bonna abazaalibwa mu maka g'abafumba babiri babeera ba makawo, tekyetaagisaawo ki? DNA tekkirizibwa mu busiraamu ku bafumba ababiri abalina abaana baabwe. Eyo kulamula kumu tekuliiko kigoye weezinge. Nabbi yalamula omwana abeera wa nannyini buliri, abeera wa musajja eyawasa. Kati omusiraamu ono abaana bazadde mukyala we, naam,
takizwa waliwe chigambo bano fatwa bali oruchiko lukunganya abamanyi ngabavude munsi yonna ne batula majma al fiqh al islami majma al fiqh al islami majallatu al fiqh al islami aba batula era ku chigambo kyobuziza waliwe chigambo kyennana kadde kubo ngaba achogera ne batuka nokongera ko ekigambo ekigamba nti chikakata aha chechino la yajuzu istikhdam kuba wali wengeri dieni ewe kiriziwa tujazileta nekwe yubaga la yajuzu techikiriziwa istikhdam okozisa albasomati lwarathia bikasdi taakud min suhati linsani athabita au min suhati lansabi athabita ولدا سوكو فنوليجو لا يجوز استخدام البصمه الوراثيه لقصد بقصد التاكد من صحه الانساب الثابته نبدا شرعا ممتلكا شيء قد شنو شنبرين جاكا شوبا دوبوزا ويجب على الجهاد على الجهات المختصة منعه وفرض العقوبات الزاجرة لذلك شكا كتا كبينو بفنا نزوى موسيو أوكو شكاني لدرا منع ذلك وفرض العقوبات نوكو تيكا ويبي بونيزو الزاجرة ابيغانا سيانا للأنسابي basobolo kuma endio za abantu bagwa enti eno kunalizwa okuteekawo teekawo teeka erigaada abantu okwetabira ekole eyo basobolo kuma famili zaffe nga balina ensizi n'emirembe okutandika okubuusabuusa mu baana tugende mu ddiini kikakata ku nsi abantu mwe bali gavumenti okuteekawo ebibonerezo ebikakali azaajira ebitangira ebiganira ddala abantu okwetantala okukebeza abaana be bakakasa nti baabazaala mu bakyala be baawasa ndabo mwayogera ku yebisiya gawano baibulayimu kitenda basabanga kati asulu yokubiri kanjogere asulu yokubiri then tujababu ya DDN elwa takirizwa awa wasoka tuganye au takirizwa au tumazeewo kubafumba babiri mu bisiramu tukikola ki naye kisobola okukirizwa mu mbera za tujjo kuleta kati asulu yokubiri al asulu thani al li'anu leo thabit asulun thabit shar'a obusilamu bwanywezaawo kino wahuwa shahadatu muakidatu bil aimani kubeera kwekolima buli omu okukolimira munne naye nga kuliko okunywezebwawo bujulizi obunywezebwawo n'ebirayiro makurunatu bil li'ani ng'ebirayiro ebyo biwerekerwako bigoberezebwako okukolimiragana qa'imatan maqama haddi alqadhfi naye nga ebyo biyimiriddewo mu kifo eky'ekibonerezo ekyaliweereddwa omuntu atemeredde mukyala we nti yayenze oba alina omwana gwe yazaala ebweru bintu bibiri bye bireeta ekyo ogamba mukyala nti yazaala omwana ebweru oba okumutemerera nti yayenze esharia yateekawo okukolimiragana
buli omu akolimire munne ng'oleeta obujulizi naye ng'obujulizi obwo obulayirirako bw'omala okulayira ng'ogoberezaako n'okukolimira kuyimiriremu kifo okwekolimira okwaliyimiridde mu kifo ky'ekibonerezo fi haqihi ku saidi y'omusajja wa maqama azzina fi haqiha n'omukyala okwejjako obwenzi ku saidi eyiye ey'omukyala era walahu asulun fi lkitaabi wassunna ekyo kyanywera mu qur'ani suratu annuru aya ey'omukaaga ne mu sunna hadisi ya hilali bun umaya bwe yatemerera shariik bun sahma nti yayenze kwani ku mukyala we kati senga kiri amasala agasooka gawadde galikirya ag'okubiri senga omusajja ageza n'avaayo n'agamba mukyala wange namukwatidde mu bwenzi ekyo kigambo kimu ekyokubiri mukyala wange yazaala omwana ebweru ebyo ebintu ebi bibiri nabyo birina ilaajun asharui nabyo shariya yabijjanjaba neetekawo ekikolera ekinywevu nti abantu abafumbo bwebatuukamu eyo embeera olyokuba nga yeegaana omwana oba okuba nti alumiriza mukyala we nga yayenze ekisooka bw'ayogera ekyo ekigambo mu shariya aba akakatiddwako okuweebwa ekibonerezo kati ekibonerezo kyo alina kyejjako atya n'omukyala okwejjako obwenzi alina kukola atya omusajja bamugamba layira naye nga mukulayira owunzika weekolimira bw'obeera ng'oyogera mazima nti mukyala we yayenze oba yazaala omwana oyo ebweru weekolimira mba nga njogera bulimba kati bw'oyogera ekigambo ekyo omusango ekibonerezo ekyali kuweereddwa ekyokutemerera mukyalawo oba tolese kiba kikuvuddeko kati ate n'omukyala okwejjako nti teyayenda naye n'ayogera emirundi ena neyeekakasaako obusungu bwa allah bumubeereko bw'abeera nga ddala yayenda oba nga omwami ayogera mazima bwe bamala okwekolimira bwe batyo eshari yeegamba olwo baba bamaze okwawukana ng'omwana oyo omusajja gw'alayidde nti siwuwe aba afuuse wa mukyala tewaligenda mu DNA kasabeekolimira mu maaso ga kaafu wetegedde ngaosirise waawo nnyo kasalli anu egga naga nti omwana oyo nze si wange n'ekikolimo akiyisizza baasi omwana wa mukyala omukyala n'akwatagage n'omwami n'akwatagage kati ezo usuulu buli lwonna lwe tuba twogera amasala g'okugenda ku ddyeni ez'ebbiri tetuzinyegenya tozinyeenya tezizanyirwako okujjako nga ezo tezibaddeewo nga tebazimanyi mu nsi mwoli naye bwe banga mu nsi mwoli bazimanyi abamanyi bamanyi nti ono mwana waagu nti then basobola ogenda wakazi ne beekolimira kubanga okukolima kuliko obukwakulizo tujja kujja tusomesa li'aani yokka kubanga eriko temala gabeerawo li'aani okwekolimira kuliko obukwakulizo kuliko naddi lweyimirirawo era eyimirirawo waani era ani agisaba wagazaawo kakati ebyo ebikolo bibiri bimala kutuukirira kansooke mpe sheikh Ibrahimu awe taaliki ku ebyo ebibiri njoke njogere ensonga ddyeni ati ddi lwekkirizibwa mu mbeera ez'enjawulo twogera nnyo ku nsonga ezikulumya omutwe gwe nga tozitegedde bulungi okusobola okulambika oleke kuva ku mulamwa ng'omusiraamu kubanga bano basheekhe kwetwekwata be balina erimu yaffe kwetubafuna tugibajjako nebatulambula tulina kutambula kutya badde alina endowooza yonna ng'oyagala abaana bo olaba watunuza endaali ogamba ensi ya mu kika kyammwe munange otegedde bulungi obusiraamu bugamba butya era ddi lwokkirizibwa wetulaga wabula omukyalo bwabaakawo wamuwoowa oli naye waga omwana oyo ne bwatuza ndali ne bwaba namagoye nga mu kika kyammwe teri namagoye oyo abawuwo sharan obusiraamu bwalamula bwe butyo omutwala ku dna
obeera okukasira nti obusiraamu kyewalambulanzi siri mumativu nakyo tuli wamu bw'otwala omwana wokugendere gwolina mukyalawo gwawoolwa n'ogaa nti ngenda mumukebera gwomaliriza okukakasa nti obusiraamu kyewalambulanzi siri mumativu nakyo walambulaki omwana oyo azaaliddwa okuliibwo azaaliddwa mukyalawo aba wuwo ddala tewabakubusabusa kanzire wa sheikh Ibrahimu. نعم بارك الله فيكم جزا الله الدكتور أولي بقامبي ومتوفح في الحقيقة والله بقامبي أبوفناني زيما سيما إنتي تشابو دمو قوانجا في شيخنا داوي إنتي أبانتو أبا كان كايتي كاتينكو كان كايتي كاتينكو كمو قاما إنتي ديني إيه وانا يوغاندا يا كجا إبا ديو شيخي ني شيكا وانا يوغاندا بينا كاتينكو كاتي بوليوم تغينا مديني إيه بوليوم تغينا مديني إيه. There is no anybody azinga claiming anti oyo mwana wani mwana wange nebuli aina abane wakaba naye musambo why simamu bana wange nga sinamu atali wange tugende mu dieni subhanallah bana ngi tubadde kya basilamu aba sheko mucharo mazina ye miaka 10 inaba nabo batantu kugamba oluli de dieni e why naye kakangende tabate nsonga sibanga ninamu atali wange kati musajja watu yoyo naye akoze yaweddewo shekhi ero musajja webuto munene anyiriro muwavu yena wedde wali ati shekhi rwachi bamugambe tu mwana sani atene chokwiriba jamaa dieni eyo mujiraba ebime mubiraba eh mamuroza anti bitufu mia filmia wallahi kisobola okujja nebakebera omwana ne tata we ekyuma ne kiraga nti omwana si wa tata nenga fil haqiqa wallahi mwana wa tata bino byuma sheikh bino byuma bikolebwa abantu biwunga kyuma so tulimba subhanallah kirimba sheikh kiraga nti omwana wa Ibrahim kan kwe example sheikh Nadawi bunalinga ndi ku university sumaye buli mwaka twakulanga iqama woro mvubuka yali munagana bamukebera nga ina shirimu nga mu manyite bishere bishimo mtu abaya ne shirimu ala tul bamukola chi subhanallah jukira anti osoka kwe kiberango uvawa uva mu nshiyo no weza uza usi ne bakola chi na kwa visa no ogenda kati omwana bamukebera mwaka ogusoka nga ali chi ali mia mia adde waka mu holiday agenda okudada mbo mukeberanga mulwadde naga abannange sibanga ko muki result zange zira ganti siri muki bamugamba baddamu bakebera bila ganti muki badamu bakebera gwa kumeka wallahi bila ganti alichi ali okay shekhi tinzanga ganti ebyuma bile eno biwunga kambika njisa na kuunga katibanange so jeni subhanallah wallahi usubira okutwala sheikh omwana n'omukebeza ekyuma nekiraga nti omwana siwo wa maadhalika fi lhaqiqa mwana wo katibanange bine eno kibala obusiraamu tebaza allah subhanahu wataala yatula ekyengeri ekyobusiraamu teriyo muntu sheikh azinga claiminga nti oyo omwana omuwala wange taliyo sheikh nego oguddemu akatinko awai naye kangene ku dieni sajja atu yakoze ina yaweddewo omulala bamulaze mwana amugambe subhanallah omulala sheikh omwana oyo yamise dadi namugamba sinze dadi yenze sempebwa subhanallah omwana we gwazaala bamalogena mudeni sheikh omukebera namugamba dadi amugamba dadi sinze dadi yenze sempebwa nga bamaze omukebera sinze dadi nze sempebwa nga munyevu muzibu ningamba subhanallah mwana akuza manyeno ye tata in case nga tukizuula nti ekyuma kyafunyemu sheikh mwana wo yaho mweganye onyize sobananga aboluganda zino ensonga doktoru zabadde abagamba barakallahu fik wallahi ensonga nkulu bannange buno obusiraamu bwajja kuttaanya buli nsonga yonna abaffe waliwo obwetaavu bwabasiraamu fe ogenda mu ddyeni otwalayo abaana baffe oba tebuliiwo kinayisa kati jjo nti buli ayina omwana ayina abaana wallahi wangadde ne mukyala wa emyaka 10 sheikh emyaka 5 tomumanyi mumbeera yonna takumanyi mumbeera yonna naye ofunye akatijjo ogamba tutwala abaana babakebere mu butuufu sheikh ne amaana yenyini wakebe ekoze eki sheikh ebeera eweddewo amaana ebe egenze kubanga sheikh Nadawi
والله شيخ انا بنا بكبيران غبانا بنا ولا غانتي بجاموyo امشالا ندمو ناكويشiga شيخ تشبولا نبو شيجا شيخ ومسجا غامي ماما غوندو فنوالي رابانا بكاطيب بكبيري سيشا كويشiga بولونجي جانا غاتشينا بزمكنا بكبيرا بما ربك بكبيرا مشوما شيلا غانتي هبانا ونا بسيمبيروا وسيلا انتو مشالا ونسولو كودامون نيسiga سيمبيروا غابا دامو اشiga تشبولا شيخي kati amaka g'abantu gagenda gasasikana mpola mpola ninga gasasikana kuki kati jjo chekh kajanja soba nange dieni ebyuma ebyo tetubyesigamiya filmia 10-20 biza kusezifuluma zibera ki zisobola kujanga ntufa alhamdulillah zisobola kujanga ki nancha Wabado uliye chigambo jeni emu walaba chipia wabago chuli temwa kwa kunola wabio kena wabana mkwala kubiu mbogo kambu kwa kubiu manemi lala na wabana uliye wafena uba jenge nje wabila driven by people nchia watu mebafuka media media house mbuki wabandu kumwoke tenyo kujeni emu walaba kulima uliye kundako kira kujeni atekuwa gareto tojo kira kongo matoke endere den Inao chidia na babo, nani soteka teko mchana, ama kwa nini, Ukolo lebe chidinga, unajirango kateka mtaksi, kubake vea. Yakubo ya ukanye, kumateka agafuga chi, seori mde. Yakubo ya ukanye, kumateka agafuga, usira. Choto chanyo, saba, Sheikh Ibrahim Waziri the doctor, tugende kupati, B, nasonge. Naam. Ekigambo ekya DNA Sheikh Nadawi ngabo boyogete okubeera nti omuntu abaana baamaze nabo ebbanga mukyala w'amaze naye ebbanga otandika okuyingirira embeera y'okumuteekateeka kuba akyoleeta kizito otandika okuyiya obukodyo kodyo wakya we ngenda okumuyita okutandika okumutwala mu ddwaliro weetadde muqalaqin wa shidda Pela ni mbele yukukaru vizibwa, yukubusa busa, abantubu wangana na vo. Ate imamu ibn Qayyim, wa kabla hu ibn Taymiya. Bunaba yugere chigambo, nebagamba anti, ilinga kaida in fact. Bagamba anti, ashariatun, ashariya ya feyob silam. Tushadid, enyweza nyo, ekarubia nyo, finafi annasab. Mukugoba no kujjawo Uganda ku muntu ate watatasahal family ya gundi ya bakaluma imanyikidwa ndiyo mwazalibwa olina akira ku machana kanti oyo musoga eshariyao yanyweza wonyo watatasahal fi ithbati annasab ate elegeza amuko mukunyweza Uganda ku muntu yani يثبت نسب الانسان بادنى شبهه كشبهه كتنو بكنيوزا كو اومچارا اوموانا تيو كات الشريه ما يوكوجا يو كغامبي شينتو اچانيويرا ودا اوكچيجايو مشريه يا ميوميورا نيو اماكور الشريه يالگيزامو مكنيوزا اوبزالي بو مونتو مو فاميلي نياتي مكوموجا يو او يو ياكولا تشي يا ميوميورا نيداني موكاتي nti omuntu tamala gajjibwa mu kika mu famire w'abadde emyaka n'emyaka awatali nsonga kati abamanyi era nga bwe twagambye Darul Ifta al Misriya abantu baagala nnyo okuwulirako ku bintu by'emisiri abamanyi b'emisiri bagamba ki olukiiko olwisa fatwa mu misiri bagamba bo nti okukozesa DNA la yajuzu fi ithbati aljaraim wala aluqubat deni etekirizi wakozesebwa nga tuyina omusango gwe twagala okunyweza ku muntu wadde okumuwa ekibonerezo deni awo teyingirawo masala bali mu kkooti bakayana nti okakasiza ddala nti yayenda tugende tukebere omwana basobola okuwona ekibonerezo sharia ina kibaita twaraiqul hukum yeyina amakubo gayo mweyita okulamula
ntino erino nerino nerino deni ete yingira nga tubagenda oyaga kusibisa muntu oba kumutisa kubanga jukiro yo mufumbo oyaga galo bujulizi bumurumenti ya yenze bamukoleji bamutte rani baganti odra odra ul hududa bisubuhati abali bakireta deni ete kizibwa ne baga wa fi halati zina mwenzi fala yathbutu nasabu tifli ila zani aslan wa innama yunsabu li ummihi fakata li anna ma azani hadara chuchimani mdua yale bote magamba nti no mwano mwende ngolija mwenda mwende ngomuchara simu fumbo omwana washi wa muchara nao dieni etekola Ochirabi abana bana babera masomero bagezesa gezesa naka ndingabo manya byechivubuka abana bana bamwagezesa gezesa ebe byechivubuka cha abana bayitana byachisajjo manya byafu byachisajjo omwana wa mami au dini etekola kati awotekola awabana bonna bachi baba chara kati nibajja abamenya amenya tulyo lukiko lukunganya abamanya abanji nibagamba وكذلك عند استعمال البصمة الوراثية في مجال النسب فلا بد أن تقدم النصوص الشرعية والقواعد الشرعية على البصمة الوراثية نقول نو تبعتو جندو زيكو زيسا اها توينا أن تقدم أها أن تقدم النصوص والقواعد الشرعية ونفس وقت نازل مسنج أشوكم من أشوكم عطوجين أكون جيز كريزوا لا يجوز شرعا الاعتماد على البصمة الوراثية في نفي النسب ولا يجوز تقديمها على اللعان تشكري زبويرة لا يجوز شرعا الاعتماد على البصمة الوراثية في نفي النسب ولا يجوز تقديمها على اللعان تشكري زبوا كدي الاعتماد تشي كوريزات سون زابدا غانا ريزات سزاد ديني اي مونغيري يوكوي غانا اموانا obo kugoba omuntu mu family site kukulemeza bwe tuba twagala omugoba mu tugende ku lian bekolimi kubanga nasujeri eh watuleta pia ni eh lian kuba tujisude tuba tujisude bali atinga tuina ye asrun shar'a buli agala kugoba omwana mu family mugende mu ekolimi ola beshi nadirira eh كاتب بغامبيرا لا يجوز استخدام البصمة الوراثية والوراثية بقصد التأكد من صحة الأنساب. يجوز الاعتماد على البصمة الوراثية في مجال إثبات النسب في الحالات التالية. حالات التنازع على مجهول النسب. مثل كانتفاء الأدلة أو التساويها أم كان بسبب الاشتراك في وطع الشبهة بس بلوكوا بليو بجوز بتواصل سوغانتي مشارة واغوندي بنبا بوين كانيا بليو مغا مزين نمواسا بليو مغا مزين نمواسا بمكاي نينغا بنبا كانيا ننكان توف بليو مغا مزين نموا نوليا مزين نموا أني يسوكو كموا أني يمزارا موا kati ya adila wezi ya thabita ni hizi tasawia baga atasawat al adila adila zini kanye nodi abuleta oba nga inda ishtirakihima fi wata ishubuha bainzo kuwa nababira kono mchalo yu
mukubera kona ye okwobutanwa okwobutanwa okutali kugenderere mathala olyo mchala omwami ayinza okuba inabo oluganda babiri omu ye mchala wene ya balongo kati nikibawo rusinava mu safari olyo ayinza okuba ina mchala we Nyinga mchala we abera ne muganda we omulonga waka nyinga bombisi bafumbo kababiri nakato niyo mwami ya wasako nakato nakato babiri si we yajja kubera oba yachadde tamanyi butanwa babiri bali waka we wo musajja ne bombi baki ba luganda bafanagana kati omusajja nava avudde mu jihadi ye agenda avudde ku mulimu akoye agenda okudda wakanga babiri yali ku buliri kiro saawa ssatu nnya n'abeera naye mu butanwa ate babiri naye naaki okwogera ng'atwe eki omukyala we yennyini omutufu yani baba bafaanagana kati eyo mushale bagita nikahu shubuha oba watu shubuha yabadde naye mu butanwa tuli ffena yabadde naye mu butanwa kati ate omuwala oyo wiiki ene eddako n'awowebwa kati omuwala yennyini n'abaamu eddiini naga mutuufu aseka kasa oba okubeera nti oli yabadde naye omugenyi azze okukyala yazze ne mukyala we okiraba mukyala we nannyini maka n'abeera naye mu butanwa ne nannyini ye najja ati n'abeera naye okukonna kubeera naye muki mu butanwa mukyala mufumbo oli omuntu asobola okubeera naye mu butanwa ng'amuyita mukyala we ate nebbaawe n'abeera naye muki mu ngeri y'obufumbo kati awo okubeera kubadde kwa butanwa kati awo deni akolawo embeera eyokubiri halatul ishtibaha fi lmawalidi fi lmustashfiyati wa marakiz riayati latfal abaana gye babazaalira senga abaana bafaanagana ne babatabula mu mbeera y'okutabula abaana ne bakuwa ataliwo otali ne bamuwa omulala kati awo ne bafuna buli omu n'afunawo obutaka nti oba marakizi abalabirira abaana bali balonda abaana ne babeera nga babalabirira kati ne babuzaabuziwa ono waani ono waani oba omusajja okujja naga nti omwana gwe baasudde gwe mwalonda wange okiraba okkakasa tumumuwe tugenda muki mu dieni embeera eddirira esembayo halaatu mu mbeera dhiyaul atfaali ez'abaana singa baba babuze wakhtilaatuhim bisababi lhawadithi aw lhurubu ekyokali gyekiri eukraini nawulidde abantu nga bagamba mu russia kati waliyo abaana abato be baalonda abawera emitwalo musanvu oba nsanvu bamerika lulya soka negamba abarasha mwina abaana be mwajja mu ukraine mu buwambe mitwalo esatu kati yoyazeyo nekakasa rasha nega tubaina mitwalo giri nsanvu abaana abo naye bagambye bo tufe tubalabirira twagala twabaddusa butafuna bizibu butafa biki naye tubalabirira bali mitwalo nsanvu kati mu mbeera eyo bwesenga abaana bwe batuuse nga baagala okuddayo olutalo lubadde mu nsi nga balule sudaani abaana ne bawambibwa abaana ne badduka e uganda kati abaana bwesenga twaga tubazza eri ansaabu zaabwe famire zaabwe ze bavaamu mu mbeera eyo abaana okuba nti betabudde tukkirizibwa okukozesa ki dna embeera esembayo wa inda huduthi lghaib wa arada an yaritha lmayit eyali abuze bwadda bwazuuka mwana asobola okuba gyavudde agenda otuuka waka ng'ebyobusika byagabibwa taata we yafa nagamba nze ndi mbakaluma famire kati mukola muti mumala gamugoba kuba ye anywezezaawo ne maama we najja nagati omwana yali wakitamu kati mukunywezaawo bamuwa obusika wahatta abamanyi abamu batuuka n'okugamba senga abooluganda abamu bamugaana omu naamwekakasaako nagamba muganda waffe bagabana ebyobusikano yamwekakasizaako
baga vane vyo biskano ya mweka kasiza eh tetuli ku mwende umwana ze ya vula abaji taliwo baga vile mali taliwo neka tinajia nagama ze nzari wa mweno family tata we ya fa mali mwaji gavana katumunyeza kutia mu family mumbere yo deni ekola kati obunyomero obo embere ezo kaze toogedde deni wekirizibwa ensonga bayi twataddeko omutwe ogugamba kadi yakunu jaizan shara wa kadi yakunu mamnuan shara deni asobola okuba nga kirizibwa mu mateeka g'obusiraamu ate asobola okubeera nga akola ki ng'agaanibwa era mu mateeka agaki nag'obusiraamu Thank you.